Salongo Erias Lukwago, Lord Mayor w'Ekibuga Kampala, Kawanga Mudde, era ddala guno mwaka 2029 gugenda kuba mwaka muliro, tewakyali kusaaga. Bino abyogeredde wano Katonga ku kitebe ekya United Forces of Change bakunganidde olunaku olwaleero. Bannakampala, Bannayuganda, buli omu wenna gy'oli, tewakyali kusaaga, twagala buyinza bwa nsi yaffe. Oli Mulodi Erias Lukwago, tusobe tulabe ebigambo bye, tubiwulire ate nzije. Musindike paka buli omu akwate wakoze eki wakwata atika esooka eya ssemateeka twabagambye egambo biyinza bannayuganda bye babulina naye tebabulina era egamba nti the people of Uganda shall determine who governs them how they should be governed through regular free and fair elections naye tekikola kakati kino sinti tutandise kibiina kipya ekyo njagala mu kikukiggumiza sinti tutandise kisinde kipya temututuuma amannya ge mwagala tuli ku lutabaalo lwe tubaddeko okumala ebbanga era tugenda nalwo maaso njagala okuwunzikanga nsaba abeina gye muli mwenna gye mulina ebizibu bingi intanale naye ebyo byonna tubisibe ku mpagi twolekeze obuwanga n'amaanyi gaffe gonna eri omulabe w'eggwanga yoleka kuta mu7 obuyinza buderi eri abantu bannayuganda luno lutalo lwakuddiza bannayuganda buyinza tuli wakati mu ki lutalo era n'okuggumiza obubaka obugga nti ku lwokuna bannange buli wali ekinnya simbawo ky'osimbawo okuwosanga ekinnya mu kibuga Kampala n'eggwanga lyonna gwe simba naye okusingira ddala mu kibuga wa Kampala simba w'ekyosimba ffe tukoze ogwaffe buli wamu tulwanisiza abantu bano mu palamenti mu nkiiko za KCCA na buli wamu buli kilomita bakiteekako 14 ensimbi bazeegabanyiza bawuza namu roads n'ebirala kati ku lwokuna luno lweya lwa mu nnyindo lweya lwaki ne programs endala nga obazi bagambye zitambulireko njagala okusembayo ekigambo kino okubaga nti bannange munneegatteko twebaze ba leaders baffe bana at least ababiri kano Dr. Kiza Besigye ne Oweekitiibwa Kyagulanyi who have taken the bull by the horns at a national level okutambula eggwanga lino lyonna mu mbeera ey'ekibbi mwami olubuseveni gyateekawo mu by'okulonda kwe ne bagumira buli kimu ne baba nga basobola okuwangula yadde tubbibwa Dr. Besigye yawangula emirundi ena Kyagulanyi n'awangula 2-1 naye bonna ne babbirwa mubakubire mubeebaze era mbasaba mwenna 2-2 ababadde bategeka nti kino kifo kino kiri oba ogamba kino oba kiri tuwulire obubaka bwe batuwa mubuwulirize n'amatu abiri na buli kimu tubwegendereze kuba bo babadde ku kyoto wali ku ggwanga lyonna era ntwala obuvunaanyizibwa buno nga pulezidenti wa FDC ku command center y'olutalo lwafaana ekatunga akabaayo mu ntabaalo luno lwonna 2-2 nga amaze okuwangula akalulu nabbibwa ajje atubuulire ki ekiddako Salongo Erias Lukwago mumuwulidde omulamu oguliwo gugwo nange ekiri mu ddiiro
ye mwaka 2024. 2024 tagenda kubawa mchezo. 2024 tagenda kubawa manyo wenu. 2024 twali kubizanyiramu. Twayagala dda okulaba enkyukakyuka mu ggwanga Uganda. Twayagala dda okufuna obukulembeze obujja. Twayagala dda okubawa ekikolebwa. Kati abakulembeze baffe okuyita mu United Forces of Change. Basazeewo ne bagamba nti ne bannange nedda ekimala kimala katwogereko ne batuwa nti guno omwaka gwe tuba twejja mu nvuba bulijjo naffe kyetugamba mwe tulinze gwe oduumire tulinze gwe otuwe oda ky'otuwa oda kyetukola ky'otugamba kyetukola kati nno oda zimaze okuluma bugenda kuba buvunaanyizibwa bwaffe okubaswaza abakulembeze obwo okweswaza ffe bulijjo abasaba towe oda nga batoye oda ne tutareactinga ne tutabako kye tukola baganda bange tusitukiremu mikwano gyange tusitukiremu bannange tubeko kye tukola tutaase eggwanga lyaffe guno mulimo gwo mulimo gwange tewali kye tujja kugamba abaana baffe ng'ensi yaffe egweddewo nga tetwalwana kulemesa bino byonna kutuukawo bannange tubeko kye tukola bino situbikola nti tubikolera Kyagulanyi yeyagala afuke pulezidenti tubikola okujjako nnakyemalira bwe tunajjako nnakyemalira tujja kufuna abakulembeze abafaayo abanaazimba enguudo nga bawa ekitiibwa aba abalonda kuba tewali agenda kuba nga zena mmundu abula n'okwekalakaasa okw'emirembe bwe tunaaba twekalakasiza ffe tujja okuba tutaddeko omukulembeze oyo ajaba talina kyeyeekwasa ajaba talina kyeyeesigamyeko nti kyekyamuleeta wabula nga maino ffe tusobolera okumuggyawo nga bwe twajjawo dikiteeta nokyo tujja kuba tulina obuyinza nga tweddiza obuyinza bw'eggwanga lyaffe kati banaye tusituke ku lwokuna luno tutandikirewo tunaagenda okumalako omwezi guno ogwa January kino Museveni abeere nga lufumo kwe kusaba kwange kwe kusaba kw'abakulembeze naye mmanyi nti kwe kusaba kwo kyekiri mu mutima gwo naye tekijja kujja buzzi kigwewo tulina okuactinga we have to act. Waliwo wano omuloodi ekigambo kyayogedde sooka okiwulire. Uganda nga ab'ekibiina kya FPC tuli basanyufu nnyo nnyini ddala olw'okuba nga abakulembeze bonna tubakyazizza wano olwaleero. Olw'okukola commitment eri struggle okuddamu okugamba nti bannange ffenna tufunvubire we summon our energies tukasuke ekinene ekyawanga emivuko tusindike paka buli omu akwate waakoze eki waakwata atika esooka eya ssemateeka twabagambye ekatuyinza bannayuganda tebabulina era egamba nti the people of Uganda shall determine who governs them how they should be governed through regular free and fair elections naye tekikola kakati kino sinti tutandise kibiina kipya ekyo njagala mukikugumiza sinti tutandise kisinde kipya temututuuma amannya ge mwagala tuli ku lutabaalo lwe tubaddeko okumala ebbanga era tugenda nagwo maaso njagala okuwunzikana nsaba ab'FDC mwenna gye muli mwenna gye muli tulina ebizibu bingi ntanale naye ebyo byonna tubisibe ku mpagi twolekeze obuwanga n'amaanyi gaffe gonna ebyomulabe w'eggwanga yoleka kuva Museveni obuyinza buddeeri eri abantu bannayuganda luno lutalo lwakuddiza bannayuganda yinza tuli wakati mu ki lutalo era n'okuggumiza obubaka obugga nti ku lwokuna bannange buli wali ekinnya simbawo ky'osimbawo buli wosanga ekinnya mu kibuga Kampala n'eggwanga lyonna gwe simba naye okusimbira ddala mu kibuga wa Kampala simbawo ky'osimba ffe tukoze ogwaffe buli wamu tulwanisiza abantu bano mu palamenti mu nkiiko za KCCA na buli wamu buli kilomita bakiteekako bumbi 14 ensimbi bateeka bagiza bauza nabo n'ebirala kati ku lwokuna luno lweya lwa mu nnyindo
Goya Rwachi, the programs in Dalanga over Sibagambi, Sidambuli. Yagalok sent by Chicago to Nokubaga and Nanga Munde Kateko, Fueva Ziba, leaders of Fever Naturist, Babi, Colonel Doctor Chisavesi, Nay OHT, but Chaburaj, who have taken the bull by the horns at a national level. Kutambule kwanga lino lyonna mu mbeera eyo ebyekibiina by'olukusebeni gyateekamu byokulonda kwe ne bagumira buli kimu ne baba nga basobola okuwangula yadde tubbibwa Dr. Besigye yawangula emirundi ena Kyagulanyi n'awangula 2-2 naye bonna ne babbirwa mubakubire mubeebaze Era mbasaba mwenna 2-2 babadde bategeka nti kino kifo kino kiri oba ogamba kino oba kiri tuwulire obubaka bwe batuwa mubuwulirize n'amatu abiri na buli kimu tubwegendereze kuba bo babadde ku kyoto wali ku ggwanga lyonna era ntwala obuvunaanyizibwa buno nga pulezidenti w'FDC ku komandi senta y'olutalo lwa kwanekaluga Byebyo ebigambo by'omuloodi Salongo Erias Lukwago buvunaanyizibwa bwaffe kiri mu busobozi bwaffe kitukakatako okutereza eggwanga lino ku lw'abaana n'abazzukulu mbaagala nnyo Omukama Katonda asaba bankuumire tujja kuba tuddamu okubyogera batayimu era